Pal FM radio ewulizibwa. Kansubirenti oli bulungi munange najjo sinzira kutegattako mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu nkwebaza munange kyokola kya ttendo ffe baani bwewuliriza kitegeera n'okuno olw'omukaaga agenda kuza omwezi ziri 15 mwezi gwa Julayi omwaka 2017. Amanya gange nze Nyombi Mahmood, program tugiyita Mwoyo gw'eggwanga The Patriot, lunaku olw'omukaaga ssaawa 3:05 wano ku Pal FM ekkula eri omuntu wa bulijjo. Kansube tuli live bulungi abatulabira ku abatuwuliriza ku www.palfm.co.ug n'abali ku Facebook page yaffe eya Pal FM Uganda. Njagala ky'oba okola teekako hashtag covered osharinge bulungi nnyo discussion eno ffe wano tofuna buzibu wonna wooli bitundu by'ensi yonna, wonna wooli mu bitundu by'ensi yonna. Gwali ku Facebook ne bwe tuba tugenze ku radio, gwali ku Facebook ne bwe tugenze ku radio, beera ku Facebook yo ku smartphone yo tuwulirize nga bw'otulaba, sharinga tuwulirize nga bw'otulaba. Ne bwanga tuli ku radio genda ku Facebook Pal FM Uganda wuliriza nga bw'olaba. Kiki mutegeeza kwe muli ku mukutu? Yes, weewale nnyo walidde ddala. Ensonga zigenda maaso mu ggwanga nnyingi. Olunaku olw'olwezi tuba tutunuulira ne tukubaganyako ebirowoozo. Tubadde wano olunaku olwajjo nga tutunuulira events bazi ensonga enkulu ezibadde mu week. Nabadde wano mukulu Bashir Hamis yadde atukyazizza ekiro kyajjo nga tukuba tooki mu ezo ensonga ezikoze amawulire mu week. Ne kati ku lw'omukaaga era kitubeerako nga twongera okuziraba n'ozikuba mu tooki mu ngeri emu oba endala. Mukulu Fred Mukasa Kiku omutesitesi wa programu eno dangamba wano nti gundi ensonga ya age limit ng'efuuse age limit. Discussion eno ey'okukola ennongoosereza mu ssemateeka wa Uganda naddala obuwaayiro obutali bumu nga mu bbo mulimu ak'ettaka tugenda kwogerako nnyo leero, mulimu n'akawaayiro akasuubira okujja ekkomo ku myaka gibwa president. However, juzi bwe bali mu parliament minisita yabyegaana. Ffe ekyo tuyinza okuba tetukimanyiiko. Speaker wa parliament ne mujjukira mu ngeri y'emu yavaayo n'asaba government kuvaayo kulungamya because bawulira oluvuuvumo olw'okuba nti waliwo ebbaga erijja ku myaka biki naye nga bo tebabirabako mu parliament. Era minisita n'avanyiraga nti ffe tetubiriiko tetubimanyiiko wadde. Naye nga baba baga ti pressure nnyingi mu bantu ebateereddwako ku ekyo enamba muziraba ku WhatsApp bazisindika buli kimu nga bwe kiri. Ensonga endala y'ettaka ennongoosereze ezaweerezeddwa. Now, Compulsory Land Acquisition Bill 2017 nga mu kyo bagenda kubanga bakola ennongoosereze mu article 26 nti ekifo kyo ettaka ly'oba olinaawo okizulwa nga gavumenti eryetaaga oddikozesa ku lw'enkulaakulana lijja kutwalibwa, then okwogerezeganya n'okusasula kukolebwa oluvannyuma, kubanga kibadde kirabiddwa nti ensonga eno ebadde ekandaliriza emirimu gy'eggwanga okugikola. N'ebirala bitugenda okuba nga tutunulira mu programu eno eya leero. Genda ku Facebook page Pal FM Uganda, sharinga munomutegezeeko ku programu eno era babe nga batulaba live mu bitundu by'ensi yonna gy'osinzira okuba nga otuuze. Dr. Bisi naye yavuddeyo ku nsonga eno ey'emyaka n'abyogerako wano natukole tuti naye twadde olunaku olwajjo twaggyeyo bwino abaddeko ekiro mwabiwulidde. Se munkwaniriza. Ffe nze mbasikiriza busikirizi baani ate Katonda yannyamba nti nafuna independence. I speak my mind. Teri ankubira simu giteera olebe
I'm a free man, I'm a free thinker. In fact, I'm gaining more freedom. Nze ebintu byange ntuula wansi. When do you get time? Ntuula wansi. Kale kala akatabo okalaba kano. Nabaga ngenda kufuna obutabo bonna. Kano bakayita smearing the face of a beautiful girl. Nga wandiise ku balokole. They are fighting each other. Tebamanya abalwanyisa. Naye nga buli mulokole ayina radio ne TV bamulwanyisa. Ayina radio ne TV kitegeeza abakuba si mulokole. Abakuba lwa radio ne TV. Ekyokubiri nembalaga Kakande. Kakande kasayingi investing mu agriculture. Waliwo ayina omulimi asinga ayagala ttaka. Era bw'osinga okumulaba Kakande akubira omubukedde na New Vision. Kubanga oli kyayagala ti mafia yammwe kyevudde bakuba mafia ina media neewunyiza ekiwandiiko kya president ng'agala ne New Vision tempandiikako Kalisa ayinza nti NBS tekabalinga mikono gyange NBS Kalisa n'agamba no it tells you nti omuntu mu makaago ne muzukulu wange bw'omutuma tasituka. That's my argument. Yes. Era bw'ensoma ekintu kya president integedde. President Museveni ye tamanyi nti mu gavumenti ye mulimu sabotage. Ye yabeera ne bakibazo ne baani. Their ultimate aim was to change and get power. Bano okukuŋŋaanya ssente kubba. Omukulembeze abeera ne soft sport mu bantu abava ewuwe. Era bamukuba nnyo ekigo. Teri gavumenti ekubibwa batali beewaabwe. No. Ne Musafari yali agaje kujjako Amin. Charles Alube yali avaawo. How many Baganda wanted to overthrow Idi Amin? Kubanga bano batuuka ekiseera ne bagamba nti wekibanga ono bw'avaawo n'addako waffe. Sajja lyali waffe nga baliyitwa Nfiiriddwa ki. Ekyalitumya Nfiiriddwa ki ewaffe Kalagala. Bajja ne balika nti amawano gagudde e Kampala. Nti ate muwala we yagenda okusomera ewa ssengaawe. Omusajja teyamufunyisiza olubuto. Nikibaga nti kati mwogere kimutuwongo ki. Nfiiriddwa ki sikyalimuko. Kyabaga sikyalimuko. Kati Museveni okuvaako ne kuddako Besigye oba Mbabazi bakaaba ki. What do you mean? Museveni ne Besigye sibanja wo. Nigeria yemu. I see. Yes. That's why omwana wange ejjo yazina ngamba. Ti dadi mbadde mu taxi. Ne mbulya nga baga nti akasajja ka mirundi kabi nnyo. Ti buli akayambye mu bulamu kamukuba. Ne mugandi abakulimbi. Nze nina mission eyange n'oli aba ne mission eyiye. Sinze sijja kudduka mu Uganda. Mmwe nkoze nammwe emyaka 10 n'eki ne mbategeera. Mmwe mwina amayumba ebweru. Bwe tuba tutambudde ne president. Feffe kaffe twasulanga mu hoteli nga buli omwana azewuwe. Muli London buli omwana azewuwe. Mubanoonya temubalaba. Nawe ne bakola mu State House. Buli omwana alina ennyumba ebweru. Murochi temugula. Kakati ne mpanya zivaawa. Era nabaga nti fulumu mu ficha bajja tuga tetwali babbi. Wali obbaki kike walaba. Omuzungu akandike nga mwawe Museveni talina nsimbi zigula nyumba bwe. Bano bayina. Nze sirina. Ekitegeeza I appreciate the role Honorable Kutesa did to me. He is the one who made me. Kutesa liked me like he loved me like his biological children. Yeah. Nyo. Naye twayawukanira ku basi mu ddiiro lye. Ne mugasiira kudya bugagga bwange mbukuwe ate nga gwo bumpadde nanga tuyina ssente gwe tuyina kamunye 10 niwa muzee kankubuule ku kizinga gye bajja ssente waliyo ku machanze najjala waggulu zirakujja ntizo wabaddeyo ne tukwatagana mu bugalo ne byalugaba yaliwo ne muga ngenze kulwanyisa basi zo ngenze kulwanyisa basi zo nina kamunye zange 10 mpa milioni 7 ngene nkole tax park ewaffe nagamba ati naga tuyina ssente ku mirundi nemuga muzeeyi gye bajja ssente ku kizinga gwaliyo ku machanne liyo lwaggulu zirakuwulira ngoze niswawukana we deferred kubanga nze abatakisi gye basula gye nsula abanziikirako batakisi abagenda okukuba omutayimbwa batakisi bo bajja kuba badduse awo we defer naku ezo ntudifaalinga nani n'Amelia Kyambadde. Why? Bagamba nti president agambye nti obutimba bonna obuva ebweru buliyimirire. Ye nga president yawakanya kimu bad net. Oba obukolebwa wano oba obukolebwa awa.
kubanze mbabuuza ti abantu bonna abo babadde balina emirimu ebweru nga nabo baleeta butimba bumubuwa basatu abaana baabwe kuba ati the end of the day bagenda tukuba akalulu at the end of the day Museveni bajja mukuba akalulu kubanga onookajjawa muli ku self destruction mission everywhere self destruction mission monopoly nti amanda bakawadde gundi kabonero kampuni 20 zote zina mulimu nti ababadde baleeta emipiira bagiwadde gundi Mandela abana bakoleki abo nabo muteka ku street mugenda bakolaki kyobulaba ensi nsanyufu nnyo ne Sudiru mujja kulaba abasajja batumya abaana ne Sudiru Sudiru yabacheke change ebinyeebwa Solome yabacheke change ebinyeebwa abantu basanyufu tina baba bako bakaza abantu bonna muzisudde Sudiru yabani babbi abantu basanyufu what they don't know nti abantu basanyufu Sudiru yababbi nabo ababbeka abasomeko bagamba nti seruka mama yute n'erye kabalikame people happy kubanga muze mubabuli ebyobusiru nti kulina ndi banka neegwa naire banka neegwa tugondi banka zonna nezigwa gayika pana wa Bank of Uganda atudde abaana abawala ne bafunyisa embuto nga ye Metro ni wali ne mugamba bawala mwogera abalenzi Metro nga wali first shaka the government if you want people to respect you shaka the government Bank of Uganda oba banka yennyini governor wa Bank of Uganda yalifunyeyo buno bujjuni bwa sacrificing nti Sudiru yamuwa sente nga talipoting neko buli banka ekwana osikalawo buli banka ekwana osikalawo gwe mu lutalo wateeka muki kakati ekyo kitegeeza ne ono wa banka tavaawo owa New Vision tavaawo ne president yakyogedde tinange tampandiikako n'alemerawo omwana Kaheru n'alemera mu UBC n'agoba banna abamalawo abo bonna bagenda kakuboogerera bubi where will you get votes where will you get new allies we differ zisijja kudduka. That's why I have the goodwill of the people. Back from here. You are out. Abali balowooza nti nze nja kugenda eno banfugireyo. Simukuboyo omwana tumwebaze mbwa ajje mu president office hata bwewa musaala. Twali tujja kubaganemu muttenkeera president ategeere. It can't be. Nti ompa ssente gwe ompita ompe ssente ziwe nakyobe. Gwe tetuliddemu kukolagana kuba eno mula yasidi yabwereere. So they don't know buli lwopatananga n'omuntu mutegeere yaani nti oli musajja musiraamu tetubayinza kutuwa ruumu emu tusharinge n'omukristaayo onayinza okulinnya ku musaala ogwo oyinza okusanga aleesa akabizi kaako embizi akawalisi mu ruumu mwendi patana n'omuntu bwe mutegeeragana bwe musharinga nti ono mirundi yejjoogo taligenderako mirundi tasonyiwa gwe yakola teepu n'oginkolako ya saawa namba nongamba ng'otudde wali nkulaba otudde ng'omugugu tyekyatunyiziyo nanyondo ne bamuntu we tetulikolagana mu nsi ne mu ggulu kati gwe bano beekibakola obubi tebaasoma psychology psychology will tell you ti such a characters kuba omunyiiza tadda obadde okyangirira smearing that whatever atabaako yes ate ku basumba bayingiddemu anti abasumba mbabulya ne mbagamba nti mwe mwekuba mwekka abalokole beekuba bokka abalokole no ogamba omwe agamba munne nti miracle ontakola miracles gwe Yesu asulawo agwa akola miracles Yesu asulawo kuba mbalaba wano olonaleeta endokwa oyo naleeta omukire oyo nakola otya kakati abakuba si wamu gundi mbizaayo abadde abizaayo nga talina TV nga bukedde tannamukwatako ne Serwadda olwateeta TV bukedde yakuba Serwadda oyo mwana oyo n'omutima omubi oyo ali mu New Vision oyo emirundi oyo research simutegedde nkubuulira nti ono abakuba mulala buli musumba akola TV ne radio bwijingo n'abaga nti abange gundi mwagijjamu kola niyo tegijjamu verses utandika oti bano bajjamu verses mu Bible ezibagana okubba abantu omusajja bamuvunaana kwekya Bible nedda zo mwazikuulamu ezibagana okubba abantu olwokuba bujiga yina soloti ngono ali mu new omwana yino omutima omubi ne yamuleeta mu new vision ne kitaawe yafadda omusajja oyo yakola ki neti mubi kati abadde akuba kirumira bamuleeta ettaka lyabwe lye babba mu UBC bali muguze bonga bamaze okutegeera nti akakiiko kabagameyire kajja kirumira akwatibwe naki n'ettaka kirumira n'agamba omwana oyo ne ku TV ne ku recording yamu recording
Okay, let me show you. Abakirumira bayina eddiini nkuteeke wake wammwe nga ogudde eddalu nga kitaawo bamumujuuga mumulowooza nti abantu bakujuuga kati akuba kirumira mubukedde naye obakkulu byaliddawo yakuba baganda banne mpa science ali mbasumba mbudakiika buno fyokera tugenda ku nsonga enzito nkugamba the second reason nabagamba nti nze siri mulokole nasooka okulaba umulokole gwe nasooka okulaba by the time I reached the age of 5 Aida was divorced and lived with her Israeli mother. However, Aida would be always present at every vigo. It is part of our tradition that whenever a family loses a relative, there would be people to gather and console the bereaved family. And Aida would regularly attend. Her popular song was Tumutendereze, a song that has an attachment to born-again Christians. I admired the courage of this woman exhibited. Even when she lost her mother, biological mother, Aida spent the whole night singing gospel songs and praising God. Ewaffe ku kyalo nasooka okulaba omulokole ng'aliyo omu Aida nga ndi muto. Aida nga mukazi muguvu nnyo ku kyalo bwe baafanga ng'ayimba Tumutendereze. Ne lwe yafiirwa nnyina yayimba Tumutendereze mu kyaki. Very courageous woman, the first mulokole I saw. Nga abeera yakuuma abantu Tumutendereze Yesu Yesu omwana gwandiga bayimba abakundi abo ne mbagamba nti nennyina yasula teyakaaba. So I admired the courage. Ku kyalo ewaffe nayagala abantu babiri basatu. Waliko omusajja nga bamuyita Nswazirimala. Nswazirimala yakeera ku makyanga mukazi we Naziwa taliiwo. Christmas nebulayo ennaku bbiri. Nswa omutunzi wa kyalaani ekatitire engoye zijjudde bweziti. N'abuuza bazzukulu be Naziwaaywa. Emuga jjajja ayambuse ku matale kusoma mu kigo eri mu Katuliki nnyo. Nswa n'asiba omuggo ku ggaali. Amusanga ayimiridde ku kifaananyi kya Yosefu omutuukirivu ematale kyali mu kigo n'akikubakuba n'akimenyaamenya. Bakazi baffe bakeera wano mu kifo kya tufumbira kyayi. Nswa ne bamugoba mu ekereziya. Naye ku ffujjo lyange mu buto effujjo lyange enkuba etonnyanga nga ndaga ewanswa ndabe oba enkuba etonnyeyo batetonnyeyo ng'enkuba etonnyeyo ewanswa ng'ewaffe ne mmanya bino ebintu bino ebimu makiki ate enswa okujjako disente mutanda wange yaŋŋamba namubuuza lwaki enswa yakuba ekifaananyi kya Yosefu omutuukirivu yawangaala nnyo nanga nti God wanted him to repent. So nswa yawangaala nnyo naye oluvannyuma ekifaananyi yakola ki yakiriwa emitwalo 3 naye ebyo andi n'omwana mutuwalize namugamba nti naye gwe lwaki tetuzimba ne wabawo omusajja omulala ng'etteeka ekalizo ligamba teri muntu mukazi ayingira naki nankufiira anti ewaffe nga kiddukanya yagabire abeekereziya ettaka ne babazimbamu ekereziya y'ematale kati nga Saala Ndagire yekka yayingira naki neegundi Saala Ndagire nga yekka yayingira mu kyaki ematale n'enkufiira musajja n'awasa omugole yajja n'enkufiira ye ogamba nkutopi enkufiira eno abakazi tebambala olutalo ne lubeera ku mulyango gw'ekereziya ojja muyingiza sijja muyingiza kati faaza najja nga yakuba faaza empi 2 n'agwa ku ttaka n'ankwata mukazi we n'eddiini n'agivaamu abo be basajja ne lwabukyokye yakuba nazaala we lwabukyokye buli yaddanga ewuwe nazaala we nga omukazi amuvuma yeekweka mu nazaala we lwabukyokye yakuba nazaala we empi 2 yamala essaawa 2 nga yeebase bwe yavayo baana bange ngenze gye mba ndabayo abazungu nazaala yamukuba empi 2 baba kubanga omukazi bwe yamalanga omuvuma be basajja abazira ku kyalo ewaffe kwaliko abazira kwaliko China nga yeesala ne yeetunga ewaffe kwali basajja omuchina nga yeesala ne yeetunga n'empiso nga bamuyita omuchina basajja baali waffe ku kyalo nga basajja bamaanyi nnyo bagambwe bazibu kati naayida that's my time to see the balokole
The second reason why Balokole were underestimated was that the Catholic Church had wrongly believed that the Balokole were more of a danger to the Anglican Church than to itself. It later dawned on the Catholic Church that the Balokole posed a real threat to both of them. I'm not surprised by this attitude as demonstrated by the Catholic Church. Political scientists say that an idea that will succeed is always ignored. Secondly, there is no force strong enough to stop an idea whose time has come. Abakatoliki baga nti mwana wani alaga mu biwempe. Mwana wani. Nga bamungu mwema be bawuganira mu taxi. These people came, transformed the biwempe into churches. Ne bayimba ejjimba ne bakola ki. Kati Kayanja bw'awasa yawasiza Namirembe. This was a wake-up call to the Catholics. Ne bategeera nti bano ekibondo kyekimu si bafu. Naye abakatoliki batuuse n'okukola ki? N'okukola charismatic renewal. Nabo bafuna abaki? Abalokole. Anti charismatic nabo bayisindika bakola ebyewuunyo. Kati Papa yali reducing ne process gy'oyitamu okufuuka saint. Nyerere omutuukirivu otusaabire, Ngobi omutuukirivu otusaabire, kubanga tebakyali nti ano wekyasaki. No, they tell you people you know. Miracle making is very important. Bakugamba, the fastest moving religion in the world is Islam and Pentecostalism. Why? Bakola ebyewuunyo. Eddiini etakola byewuunyo tewali omuvuka tagigenda. Islam ekola ebyewuunyo lwaki? Abasajja ne bagenda nga bavuze banyonyi bagenza kutraininga kuvuga nnyonyi ne batomera ebizimbe nga Bin Laden abalagidde nti abo bakafiiri, because the people are betta mu suicide bombers. These are not takataka. These are highly educated people. Abakuli Al-Qaeda by university, PhD holders. These are not fools. So dini esinga okudduka kati mu Europe, Pentecostalism, why is the revival? Ekyokubiri basiraamu, they make miracles. Kakati bano abawano ono omwana yabakuba nti Kakande ayimpesinyize nnyo mu agriculture. Bamugamba bwe twamugambe mu Lwera okusimamu ebidiba by'ebyennyanja Kakande kye yakola okimanyi, yasima omusenyu n'akutwala ebyennyanja babirundira kwa ggulu. N'obulengala by'omutwe kino ndabo kitadde nnyo kwoli naye nabo bennyini beeko ate abakuba tebamumanyi. Anti nkubuulidde nti abakuba tebamumanyi. Buli omulokole gwe bakuba buli omu ayina n'ensenyo nga bamukubako bakamuwumula. Buli ayina leediyo ne TV akubwa. Bw'oba tonnakola TV na leediyo tokubwa. Kubanze mayini I have time. Mayini nti nze kakati president kana akatabo kalaba nako kapya Museveni's mafia threatens. Bw'ensoma ekintu kya president bungi nnyo ate babugula tewali kati. Kalo kataliwo. Tewali kano nakaguze mu nnaku bbiri omutwalo gwawe. Kano mafia threatens Museveni survive. Kubaka akati president yagamba nti bano babikola tebamanyi. No, Kaguta yayonoona gundi Wakiso. As we speak today, neggulu Wakise mundu amasasi gavuga. Abantu balwana ne police e Wakiso. Nowhere it is mentioned. Kiboga police erwana n'aba taxi. Kubanga obutategeera bwabwe bakugambye mbu minister local government yalagidde buli motoka ekola mu trading center ate oyo naye recycled. Museveni yakitegedde nti Butime yamugobako ng'agaanye okugenda akoma wakolera ki. N'ogoba omukazi mu supermarket n'omukomera wakubba n'akamala kuba yategeera luli nagenda ndi muyala. This is a problem of recycling. People are bitter. Me I know. I'm a realist. Nti kakati gwe tawulikira kaweekira mbw ataddewo omusolo. Buli motoka mweyita ataddewo omusolo nga mukikola mutya. Because emmotoka ekola sente mmeka. Mulimu abasaabaze 14. Bava Masaka nti emmotoka buli weyingira kubanga toyinza kuvuga Kampala street tibwetuuka eruka yabasasule mbono wekira ingala byaleeka ngala byabwere ate bana abaana ba taxi basasula sente nyingi. Yes, mu kuyingira mu paka basasula loading fee, okuloading basasula buli watuuka basasula. Yes, nze amwerako man I don't have a loan, sina loan mu banka. Naye abantu bagenda ne babalimba ne baga kamunye ekola ekuleeta emitwalo 10 buli lunaku. Abantu basinga kamunye bazivaako. Ono tawunikira kaweekira kiramu yita city.
nti waliwo emmotoka ezikolera mu kira. No, Uganda is not Tanzania or Kenya. The mayor of Kisumu akikola emmotoka ey'Ekisumu terinya Nairobi in many cases. Eye Nairobi tesobola genda Mombasa mailo 6. Ekitegeeza nti emmotoka eri emutukula tekola Dar es Salaam mailo 200. Ka Uganda mugabana kamyu. You are sharing a rabbit. Kati obutategeera bwabwe mbubutima abagambi bwe bagambi. Buli tawuni kiraka emmotoka giteeka genda oteekako ezeewammwe. Buli nzizo bajja kwediima. Kakati ekyo Museveni takimanyi kubanga tebakiteeka mu mawulire. Anti nze nkubuulire sina looni mu bbanka. Ezange bazitya gwe gikwateko. Waliwo omusajja ziri ku Bombo Road. Ayinako emmotoka 8 aziyita zange. Waliwo omusajja alina teetewa nayina emmotoka 8 yateekako ttaamala emirundi. Eyange ogizanyirako. Agizanyire kuba nanyiniwa kuba ebigwo 9. Banyiniwa. Baffe twajja kukoleramu. So, ezange bazitya. Naye bagenda kuleeta crisis mu ggwanga because they don't reason. So I mean nti emmotoka eve mu bende esasula emityana kino tawuni kiraka kya okiyinza kubanga kya kukuŋŋaanya anti kisoboka gavumenti kuba mwaleeta minisita wa transport atasobola kukola. Oyo omukazi yakuliranga Yinula boodi ya Yinula ewunya ekivundu. Kati bone basala amagezi baga kajinanga bwagenda wali muteekawo ono omukazi awunya ekivundu kuba tajja is overwhelmed badire katumba amala bamusandi weeking. This is not the service delivery. Tujja biba buli oba mututte. Nti mwe government muje jisuula mwennyini mugenda jesuulira. Era akatabo kange akala bantu bange. Nti Museveni bantu be bamusudde. Si bino byawandiika. Nti nadi zibiki ne nadi zibazibba. The other day babadde balwanyisa ngina. Nga bamukuba kubangina mulokole tagenda mu nadi zibabbe ssente za nadi. Museveni bamukuba left right and center. Asigaziza. Anti kyesimanyi. Tikakati bwo babuuza n'obagamba. Nti abange ebintu bya NRM byonna biba mu movement caucus oba kyankwanzi resolution kino ekiteesa ani yakireeta ekyemyaka egirimiti kakooza mbabazi yamuwaako ekiteeso nga Museveni tannalagira abiriga ani yakireeta ne batambula kati gundi oba kye bamukoze Nsubuga yagenze ewaabwe mu constituency n'abagazi zino bulijjo tukulya omwenge genda twete tumanyi nti ssente za kukyusa myaka bamututte 10 Nsubuga oyo sibamututte 10 ewaabwe kubanga bakye baakoze nzanya kukani intimidate me nayimirawo mu Buganda ne mbagamba federal teriyo jangu okime muwala we wange ne yuka besasi mutwe. Is there anybody who can intimidate me? Nemwe mutya kubanga tibali scientific gwe Nsubuga oba mwe ndabe bakanga nti egundi bonoyise ekisanja gwe wawangula na 100%. Abbe wawangula luli bebe kugunze nebakukanga okanga sikuba mutayimbwa mutwenze babinkanga atakula olutalo kumbago labembaga yonna bwe ndimala ulira kabwino kana kabaka kuko kyogedde. Yes abaka parliament nategedde ko yesterday nti deal eriwo bagamba Museveni nti kibi tuwe sente zaffe ezigenda okugenda n'ekisanja kubanga antiisa tetudda. Kakati babadde ludda wanga Museveni ayogera nagamba muhwezi mugawo imeja jino muhwezi nawe bakuzanya red paper yawandiika ti abaana bamuhwezi bamugenda nti wamadadi oli mubbi nemugani yabaddewo nawe bano libakule who was there ngoyogera n'abaana bo where was it kubanga bo babamanyi nti people don't reason. Museveni releases 1 trillion gund ne watabaawo wa state house akiwakanya ne watabaawo government spokesperson yakiwakanya ne watabaawo chief whip akiwakanya. Kitegeeza ekintu kyo tekiri popular. Mukazi otayinza kuga nti okunzalira omwana ngulire mu motoka wempeta nga baba mwalagana n'abaana bemulizaala and then ali mu person demand is money but two oyo kitegeeza ati ekintu kyokusabiddeko sente tekiri popular. Kati buli omwakitye nti oyo bamuguze ekyo Kateera yakizanya yabasinza amagezi mwebyo Kateera mulungi nnyo nti omusajja naga nti omwana oli musajja musiraamu nti ewooteri giddukemu nti ennyama yaawo bagikattamu embisi goyizoga nti kamala okulaba gye bafumbira ffe twakulanga abasiraamu bafumbi balungi ennyo naye bakristians kye baakolanga okutiisa abaana okulyayo nga baga nti omanyi ag'amazzi age banaaza mu mufaako kubanga omuceere gwabanga guwumanga gulimu ebinzaali mulungi nnyo to scare people. So kakati omuntu bwakola strategy nti Museveni has released come up the chief whip must come up and say we are not Binyebwa
We cannot be bought. We cannot tell us that we NRM MPs can demand money niwe mba munazijjayo. Put on a brave face. Ekintu kya egirimiti kino kikoma kukukyusa obukyusa constitution. It is a cash bonanza. China determination ya amaanyi. Nti one ekisanja bwe mwakijjaawo eky'emyaka bamulindira wano nti at least katulinde emyaka gimuggweko. Kati kino bakiyita lala salama. Bw'ojjawo emyaka nga bano bamutya kitegeeza kubanga bo bagiwinga left and backwards. One bwe mugamba nti Museveni tawangulwa emyaka bwe ginaakyuka Besigye teyeesimbewo. Public tekkiriza kuba you have already said Besigye ayinza okugamba nti nze bannaye nabagamba nkolera bwereere. Yes, kaakati bano oyo Kateera yabakuba nti Kateera yaleese ekintu n'akiwunyisa buli omu n'akyegaana. Kaakati bano bakugamba tebatuweereza hostile gundi messages waliwo yagenze ku poliisi bakanga ono abawe ssente. But in the process you undermining the amendment nti to give you money malaya yetunda era malaya tayogera linnya lya kika kuba ni mwenyina amwetunda ku nkatamumanyi ndika malaya oyito nga nti tena muddu atya malaya yaleeta ennusu agamba atya temuyitamu okukkiriza nti gundi Nsereko wabakubidde nabo ane bakola strategy enfu. Nsereko anoonya ssente. You've Nsereko is looking for money. Let us argue. Bwe yava Museveni yali talina ssente Nsereko okufuluma mu State House. Yati teyafuluma ng'aganye okulekera olanya. Teyajja mu palamenti ng'aganye okulekera olanya. Ne President n'atuulawo. Kino kkiriza mirundi. Birabo n'ebisinde ebiga tetugenda kukkiriza. N'ekyansereko nga mweki kirina motive. Anti abantu bayinza okugamba ti Museveni netumungera emyaka akyasusse 10. What have not got in 30 years? Omusajja wezeze emyaka nkaaga takoleranga kuwijja n'agikola kati nga naye yeewesa omugongo. So don't think nti bansereko gwe omwana yenna akaaba kuyonka bbeere. Ayita kuyonka kaba nga afuseewo naye nga yakayonka omwana nakamuyonsa. So the politics wano buli kisinde ekiteekebwa kibala pepa. Anti nze nkubuulidde nze eyo si argument. It's not an argument. Nti nakabibwa abebeera gundi Bobi Wine yazze nga independent omubebeerako ki nankabibwa mbu Museveni amulabe ng'ali naye. Bobi Wine yaganya okukwata Namboze mu ngalo. Bobi Wine si muntu wakusaaga. No. Nsobola mukuleetera. So bwe munaabanga muli man oriented, this is why eyalowooza nti ono omusajja bwe mumugoba ne mumugjawo wano mujja mutwala eri naye naye temumuwa musaala alage Wambabazi teyagenda Wambabazi munzite mulabe ne mu nyumba yamwe nja bawunyira bavubuka mu njagala nkiteeke ejogo nti bafumuulira mu ttala temuliddamu kujooga bantu. They underestimated me. Kaakati nese muleme ku underestimating abantu kubagamba nti abantu bano baagala ssente. What if not? Kwana baba kitegedde. No. Kiki ekiri mu age limit. Anti kyenkubulira ffe kyetubuuza kiri kimbuli bw'obuuza omuntu yenna yasoma constitutionalism. Constitutionalism kitegeeza adhering to the constitution. Nti bwe baali bakola constitution ya Uganda bagikola mu transition articles over provisions. Nti after 10 years we shall have a review. Kubanga Uganda yalinga omukazi azaala abaana nga bafa. Ayinza n'okuzaala abalongo bba n'amuddukako mu ddwaliro. Kubanga ye talina chance nti abaana abo bajja kkula. Twakola constitution ya 66, ya 62, 64 baali balwanaganya. And nobody referred to the constitution. Constitution ya 62 yali egamba ti Buganda ne central government bwe zinafunanga obutakkaanya kijja genda mu Privy Commission, the High Court of Britain. It was a provision there. Bagenda Mutesa bwe yatuuka era ndali bambuga aliko organize obuti tugwe politika sayira munagana. Kyatenga mwingate muyingiddemu. No, tebayingiramu. You had already become an independent state. Eya 66 obuti yali tawezebwa akabaka. Bw'alaba nga Abaganda baganye nakola eya 67 najjamu obwakabaka. Tuyina nnya. We have 4 constitutions. Ekitegeeza bagiteekamu transitional provisions teyinza obutakola. Ne mubeeramu entrenched provisions. Kasola bwe omuntu akugamba nti ngenda mu parliament kukima federal ngalabi. Federal teriyo mu parliament.
Federal is not a political system. Teri nongo sesobola the highest you can get district kwegata nimukola regional government. Federal teriyo mu parliament. Mu parliament teriyo. Kyobula teri muntu yenna yali alisikiteso kufula ya parliament. Kubanga bakugamba a political system bateeka mwezi multi party movement any other federal rudda democratic federal is a political system. Federal is not a political system. No. Ngala bizibali gasejembe ne balimba abantu abataso. Mtu alaba ne basome political science. Kakati nimujja mubeeramu entrenched provisions. This is what Betty Kamekere ageza ko kuleta ati federal JU Federal is a form of governance. Nti Nigeria ne bafugira mu maje eba federal. The Federal Republic of Nigeria. The federal capital at Abuja. The federal capital at Washington. The federal capital at Ottawa. Government is a bit more federal. Two spheres of authority. And say no one we want to kill him. Nabuza Jabe Chiboga. Tumusobola okende wa Museveni musabe Mary. Nti muleke wamala. Ekolamu. Mary ekolamu. Ekolamu leke wamala. Federal tekola mu nsinto. Teriyo. No mubuza nti mu Uganda mwali mu federal wawulya konti Federal Republic of Uganda. Kati olwokuba mu abayigirizi bano babakanga. Nzaye mwejo yingira ifu. Nasome makere political science kuondagire byokogera mukukwate tayi ninkufurumya mbuli ebirala nokakyogero kyo ebyekyogero Samira mbimanyi niye nasoma political science as my protect my head tikakati kino bakirekera parliament kakati what the messages have done is to intimidate parliament ekikwata ekise mu referendum era bannadini bakoze n'ekibiina mbu bagenda kusomesa abantu kubaka se ekintu kigenda mu referendum baga nti abalamuzi batuula ne bakola ekibuuzo buli side eweebwa sente I think 6 months nga muli mu campaign n'ekintu kino kiri money ate mu abalwana mu abamawuli ekyembasaasirako ti mu abalwana mu lwanira bwereere muba wagabano besi yali antutte mukomero mu kooti okumpamira ne bakanga NBS gundi lwaki nagamba besi wafuna sente okuma buli polling station yonna wazikuuma yazikuba mu mpata ani yazimuwa bazimuweebweru nti bamuba ku polling stations besi did not sente nagamba gundi mpanga mugenda omuwabiri babakange kalisa umenye babalowooza tibozi ya kwene BS ebe abala bajja kutya namuka neto nanonya do musajja ono n'oyo mpanga mbabye tugende mu kooti ngalo bibaze umuza ne badduka besi was given money to put bana abobuzaba zababe onove the polling station yabatekako is only 30% where he put 75% teyabatekako nagenda ne balimba mpanga wandi njokolo bampanga mu kooti ampulirimu zenjagala nnyo emisango nzina na buzinyi kubata obusajja bwewafe bugiroga n'ogiroga roya nawungira mu kooti n'atamatama obusajja bwewafe bugiroga kayinza okuteeka mu lagala bwekati nekaga nti ogwo tegulibeerayo buli munamuza akukwatako yafa nekagulogeraabo nemumanyiri yalite mumenya ekiri mu nsi mumenya abasajja kambuuza naye chief justice wammwe nange ani asinza amaanyi oli ayina obugome nti tuwakana empaka ez'okutta omuntu ndabe atira mu ddakiika 3 nga kamukuba ku ttaka kakuba chief justice ku ttaka ko mu ddakiika 3 katta omuntu mu ndeku yaako kayina nuclear basindikira omulamuzi enjuki ne zimutabula ewaffe omulamuzi yalemera mu musango omukazi ayimiridde bw'ati asoma ndayira mu linnya lya Katonda obujulizi bwengenda okuwa agenda okutula emabega obujulizi kazinda nga amatansi gali bweru ng'enkuyege ziridde eggobezire ziri ekikooyi bantu nga baseka baanoonya enkuyege mu kkooti nga tezirimu omulamuzi n'awaganyala mbw ajja gusoma najjayo ne sapuleye empungu yayita mu ddirisa n'ekwata gundi zino wiiki negalubindi be omulamuzi yaduka emitana 7 tozanyisa busajja bwewaffe omulamuzi engalo byegiddusa emitala 7 sajja katwala wiiki
omulamuzi emitala 7 bagenda okuyigira amataasi gaki nga gali bweru naye nga mu kkooti temuli nkuyegera nga temuli nkuyege n'emu nga temuli nkuyege kikyali kiridde amataasi nze nkubuulira nga mu kkooti temuli nkuyege n'eki nadduka yadduka emitala 8 abasajja bali buli bwebuti busajja bugumu kaga nti obuba mutakola Salam TV, Razam Decoder, Channel 155. Hadithi ya Sawelo, abajozi they underestimated me. المداومة على الأعمال الصالحات بعد رمضان المبارك kuno kujukiza eri muganda waffe yenna ennaku zitambudde nga tuvudde mwezi ogwa ramadan almubaraka otambuddeko kyenkana ki mu quran alkarim abaffe enkolagano yo ne quran alkarim ekyaliwo nga bwebadde mu mwezi ogwa ramadan enzukukayo yozukamu ku makya okusaba salati subuhi ekyaliwo nga bwebadde mu mwezi ogwa ramadan enzijumbirayo jojjumbiramu salatul jamaa muzikiti ekyali nga bwebadde luli mu mwezi ogwa ramadan ezijumbirayo jojjumbiramu amadalasa ekyali nga bwebadde mu mwezi ogwa ramadan kale munaffe tukujjukiza omwezi ogwa ramadan gwagenze naye tegwagenze na mizikiti abaffe obujjumbize bwo bukyali nga bwebadde mu mwezi ogwa ramadan eri emizikiti omwezi ogwa ramadan gwagenze naye tegwagenzesoboka buli mwezi mutukuvu bwe gumunaaza byakoze ate bwanakola ebyalamanzani buli gunamusanga المداومة على الأعمال الصالحة بعد رمضان المبارك. Hadithi ya Sawelo, Walupal FM. kwinjira bwatyo okulagira nga bwakutama eno eri abantu mataasi gali bweru vomesa eririddwa ekikoyi kiririddwa naye nga ku ntebe tekuli nkuyegene ekyogo omulamuzi ne balimuyisa mu kawompo bamugamba nti ekyo ekibanja ekyo nti anze njakyuza nkwebaza tuliriza kamala okutegeeza ndoza tamukyekirooza Isawa zigenda kuwulanya ez'okumakya. kyali mufunyo kale Lubaga Division Imams Association for Dawah and Development wakabuno wanjawulo chairman wa Lubaga Division Imams Association for Dawah and Development wamu n'akakiiko ke bayitana essanyu lingi nnyo ba imam ba Kampala bonna wamu ne ba Amirat n'abamyuka baabwe okubeerawo mu semina yaba imam ku Sunday eno ng'ennaku z'omwezi 16 wali enateete ku Masigit Tawhid okulira na Bank of Africa babaga nti awungwa ku bitaala semina egenda kutandika ku ssaawa zijja kubeera 3 ez'okumakya okutuuka ku ssaawa zijja kuba 5 11 ndowooza ez'akawungeezi 11 ez'akawungeezi baziwandiise mu Luganda wano kusa babasabye munaye okukuma obudde birangiddwa Sheikh Ahmad Mugenyi Kasaliko chairman wa Ludiati watu wagambye ba imam bwenna n'abamyuka baabwe olunaku lwankya wali ku banku ku Masigidi Tawhid enateete nga ku Bank of Africa yewali olukuŋŋaana luno lwa imam Dr. Musim Mikadde abategeeza owannana nti akwanjulira campaign mwategekedde Uganda okubanga ovumulwa amannyo bwe yalozezzaako ku bulumi bw'erinnyo agambye nti okukuula erinnyo kiyinza okuviirako obuzibu naawe oluvannyuma lw'okukola okunoonyereza akoleddeyo eddagala erijja kati ppya aliyita Nana Kwisha nga lino nno alitadde
ataddemu ebintu bingi omuli ekirungo ekiyitibwa clove, calyptus, rosemary, mustard oil n'ebirungo ebirala bingi. Agambye nti ate mmwe abalina endwadde nga sukaali, pressure, abakyala b'embuto n'abaana abato mujje mufune treatment muteekateeka. Nagenda bawa obujjanjabi ng'ennaku z'omwezi 30 mwezi guno ogw'omusanvu, naye obujjanjabi buno doozi ajja bawa ya bwereere. Abasabye mwewandiise n'omutwalo gumu okuyambako ku nteekateeka. Omutwalo gumu gwe bawandiisa nagwo genda ku ddwaliro wali ku MHK Orange Plaza ku Total, opposite ne Total petrol station wali ku luguudo oluva ku Safi Dr. Musemigadde wali. Essimu ye yino 0772 mukubire Dr. kati 0772 611 18 35 bagenda ku ddwaliro wewandiise 0772 611 18 35 genda okufuna obujjanjabi ebanaffe abanana. Smart Telecom buno gwe mukutu ogulina internet wano ekyasinza okubeera affordable nyangu ate okusasula kitono nnyo. Bagambye weegatte ku Smart Pesa osobola okuweereza n'okufuna ensimbi okwetola eggwanga lyonna. Bw'oyagala okukola ssente genda ku dduuka lya Smart lyonna obeere agent okole ssente. Kakati okuweereza n'okufuna ssente ku mikutu gya Smart siringi 10 kyokka, emiwendo giri wansi nnyo nnyini ddala. So Smart bagambye ki let's talk. Kisanja kuna mchezo age limit. Age limit ekyo tukimaze. Kibulamu. Anti nkubuulidde. Kibulamu age limit is constitution ebeera a constitution. The framers, when we are confronted with a problem concerning a constitutional provision, you must seek advice in 3 ways. 1, what did the framers of the constitution want to achieve? Nti constitution y'obusiraamu yagamba mufuti wa Uganda anabeeranga omusiraamu omusuni ng'alina diguli mu sharia or is equivalent in sharia. Why did they stress sharia? Why? Ne bateekamu majirisi bulama olukiiko lw'abamanyi. Why? They anticipated the problems. So fetubuuza, what did the framers want to achieve? Because a constitution is amended according to its provisions. Some provisions in our constitution are transition, others are entrenched, they require district councils, others are not entrenched, they are referred, left to parliament. Nembagamba, the constitution of Ghana is very specific. No president of Ghana shall rule Ghana for a period of more than 2 terms of 4 years each. Full stop. This is why Kufu never attempted to change the constitution, because it was clear. But if that person gets to such majority in the parliament, amends it. Lakuna kuba balooya bawano babbi buli kye bakola kyonna bateekamu we banaafunira ssente to create jobs for themselves. Constitution tekolebwa bwetyo erina okuteekebwamu lakuna. Kakati today this the age limit can be changed by 2/3 majority in the parliament, which NRM has. But because these people know they have outsmarted Museveni. Museveni bamugobako abagezi bonna. Abantu bano bafukula ng'empunu. Ne balowooza nti everybody can be humiliated. Bw'omujjanako omutwala wa ffe nga tubawo ssente mumubbazaani abalala bajja kusula bugwa bwangattu. So when you look at the NRM, it lacked senior people. Abaana bano babbi bwerutu tayinza kulabikako wantu wonna. This is why you follow in scandal after scandal. Nti oli Kateera abasiiza amagezi yakireese Kadaga n'ababuuza kwekiri ku agenda nga buli minisita ali kuwaŋŋanza. Yes, mukirina. Kakati they have intimidated everybody. If you receive a hostile message and you are an MP, what do? You go to the police. Why are they not going to the police? It's a fiction. They have created it themselves. 2, if I do not get 100% in my constituency, do I mind?
kakati ne kantuntu abaddaga nti alina obuwagizi bw'abantu nga bwamuddu abamu baagula ssente. Why is it that we are not intimidated? Me, I'm not intimidated. I'm not opportunistic. I went to Makerere University and did political science. Nobody can deviate me from Mugundi. Why is it that a doctor cannot be dictated to by his clan leader? Why is it that a judge cannot listen to the Kabaka in Muganda Gundi? Kati Kabaka nanta julira kati. Yageze wa Muganda Gundi judge. So kondeke. Yes. Waliwo akantu wako mabirizo ono yawabira beni. Yes. Yasaba Kabaka alete ebiwandiiko n'ajulira n'antajulira. Kabaka ne abaloya ne bajulira ne koti n'egana. Omwana ono ayagaza nabaga nti mutyanga nnyo omuntu omu. Yingabire alemedde wa Kagame. Omuntu omu nabaga nti akasajja kamu kalefunandi kagenda ku radio Lusakane kaga nti Kawunda Muwambe. Abandi bazina amazina. Kawunda teyedda mu kuba kyali. Twin Towers bwe baje kuba North Korea yepankira ku America. Yakubwako nabaga nti mobu kasaba kuba oli aba mobu nota kubako omusasi mu mutwe kuwa kutakabisa sodduke bakusi nalebe ku muzikiti gwe nate imamu babadde bamusi bakube motoka ne kitata ino omuliro bagutegedde nga ino omuro alina ekyokubirika mbabuuza. Why don't you allow kitata to explain? And why don't you allow him to explain? Akutta akazindalo to tell you abo be babbi kasulaba ng'omuntu atayagala to get answers. Amanyiti once bonyonyola agenda kubeera exposed. The man has come mwali munonyeza nawe. Has kanti mumuluzize. Kakati tu nemba gamba ekyokukyangamba ku mabirizo. Yes. Mabirizi Kabaka amutadde ku distraction mission tukiyita gundi demystification. Nti Mutesa bamutandika kumukola ebyo. Mutesa bwe yali akagenda kufuuka president wa Uganda nekyoni yagana. Ne bajjayo ne cheque ya pound 3 nti oyajiwa malaya. Mutesa tasana kufuuka Uganda. Bajijjayo. Gundi namuwabira mulira nti atutte mukazi wange. Nomuga nti tewabira Kabaka. Wabira Mutesa ng'omuntu naye yakikola. Mugwanya n'awangula by election ne bamuga nti Kabaka agaanye n'amutwala mu kkooti. Bamuyita mu kkooti Katikkiro Paulo Kavuma n'abaga nti oyo akimanyi sinze muganye. Mutesa addamu okufuna amaanyi. Ne bano kibaliko. In fact, Kabaka akoze ensobi ne Museveni gy'akoze. They are in the same boat. Once you see such a things, where people are trying to demystify the Kabaka, the Katikkiro must go. Tinebagane bamuwabidde. Nani? Bobe wana. Kabaka, bamuganye okuleta ngabe. No, the man is eroding. Amanyamuliko Kabaka gwe bakuba. Kakati banalo kansi yabo. Owempaka akuna mebiri. Kabaka alina okuba omwana ono emmengo. Aleeta omuntu. Kansa bwakwata okugulu. And must harmonize. Yeshoka kuzoba ye Kabaka owebweru. Yes, you call taina respect. Nti baganda ba Kabaka bali bamuba mwenyina nti abalemeseza. That one who can harmonize the relationship between the Kabaka and his relatives. Kabaka ali mukoti. Omulangira bye nyumba. Yes, obwa Kabaka bugenda. Yes. Kabaka. Yes, bozo. Waliwo yago omwana oyo mukika. Waliwo yamugobye. Kozi mabiriza abuzukulu wange. Wa Kabaka abantu babutamiddwa ng'obwa mutembi. Ono mwana nakuba kirumira. Ababa wagira. Olumalo ngabwe gwali ewa mutembi. Ne bajja bafulumya. Bawanye nnyo kabushenga. Kubanga simanyi yasoloza milioni 10,000. Zemuwaddeyo ku milioni 10,000 ezava mu kudduka zaali mmeka. Give us accountability. That's why. Muyina institution wano zonamfu. Bawadde 10,000 enteekateeka zatwala ssente nyingi. Kyenkubuuza bannaddini bavumiridde okuwamba ettaka. Ng'antagali bamuleeta jjo nga tatagala ne Luwalya nga tawalidde babajja emukono. All of the institutions was destroyed. Tewaliwo institution wano eyina maanyi. You have destroyed all of the institutions because you are money makers. Teriiwo nga Kabaka bamutwala mu kkooti. Abantu ne bakola emirimu gyabwe normal. Ono omwana yalina okuba emmengo tekibangawo kuba wanasimbi ku baana. I thought
mabirizi ono mu kooti awo abaganda bandigenze batya abaganda bamwagala nnyo Nibogeti bafera bibanja buli lunaku bubbi Buganda Land Board buli lunaku bubbi ekera kuyingira mu bantu kyobola lino etteeka lijja kuyitamu bantu bali happy kwa yesuso ndizo nazo ezasooka okubba ery'ettaka litwali kubijja ekyo eryo lijja kuyitamu nkubuulidde nkugamba nti yesuso ndizo zonna tewakyali ejjayo omutwe you stink is like a question of bukookolo which one stinks more agenda ku institution Interreligious Council of Uganda Leaders Forum bote balina credibility eriwa because bagenda kukola eriwa mufuti mubajo gwe mwatwala jo mu kooti nemuga nti abye ebintu by'obusiraamu luwalira gwe baleese emisinde naye ntagali bali bazeeyo mukono okuteekako abaana emukono ono gundi nga biri ebyasooka byayiika nadduka n'okudduka ogola akola kikanoni waawe mmwe bano abakatuliki yatunda sapule n'aziwa omukristaayo abasista ne bazina endongo ku mmotoka egyataagaba nze mbukatuliki nzikiririza mu andama nzikiririza mu bacenga nzikiriza mu ziwa those are my bishops as a Catholic naye abasista ne basala endongo ng'emmotoka teri egyo bagenda gaba sapule bataziwa kundi central banka zitunda ne baziwa omukristaayo najja n'alangirira nti paapa agenda kujja nga gwe balonze okubeera mbabazi nga mulina omukatoliki sekandi bonna bafiisa era eddaame lyange ligamba omwana nga alikwata omulambo gwange okutwala mu kyalo nja mutukira kwagala ssente nti bano Abangirikani Church Bishops nabo kakati balitayalinga mu bulamu obulungi ennyo